Mbali okumala ko muggalo gw'ennaku abiri mu olumu ezaayongeddwa ku disitulikiti y'e Kasanda ne Mubende. Ssentebe wa disitulikiti y'e Kasanda alaajanidde Pulezidenti Museveni adiriseemu ku bukwakkulizo kubanga embeera kati eri yaddeko. Omusasi waffe James Sikana Ssebuguzi y'abirina. Munadipi Fred Kasirye Zimula agamba nti mu kaseera kano embeera mu disitulikiti y'e Kasanda tekyatiisa. Agamba nti ekirwadde ky'Ebola mu kaseera kano kiringa ekikakkanye kyokka ng'abantu baakulembera mu Kasanda bakolera ddala bubi nnyo mu byenfuna olw'okuba nti emirimu egisinga gyayimirizibwa. Ng'omuggalo ogwayongera ku disitulikiti ebbiri ey'Emubende ne Kasanda ezirimu ekirwadde ky'Ebola guggwaako ku lw'omukaaga lwa ssabbiiti eno, Ssentebe Kasirye asabye gavumenti okulowooza ku ky'okujja amagye mu bantu gaddeyo mu balakisi olwo gavumenti amaanyi gateeke mu kubangula abasawo b'oku byalo kw'ossa n'abakulembeze. Ndowooza nti singa ba VHT ne bassentebe baffe ab'ebyalo wansi bamanya kye bateekwa okukola, etteeka lya public health ne bali basomesa ne balitegeera, ne bamanya nti omuntu bw'amenya etteeka ly'ebyobulamu agenda mu kkooti. Omwana waffe wa border directive webanga ekyaliwo tateekwa kuvuga muntu n'amusanga ng'avuza omuntu aba amenya etteeka ly'ebyobulamu n'ebiringa ebyo tubale tukyetaagana mu ggalo. Nolwekyo mu kaseera kano nga bwetakyalina cases nyingi tuyinza n'okugamba nti ndowooza abasirikale baffe baddeyo mu barracks balinda obusambattuko obuneneko. Ono era agamba nti gavumenti esaanye erowooze ku ky'okusuumuusa eddwaliro lyabwe ly'e Kasanda Health Center 4 okulituusa ku mutendera gwa hospital. Eddwaliro ly'e Kasanda Health Center 4 okuli upgradinga libeere hospital mubeere tesanze bizibu binene kubanga yeyina referral, regional referral hospital kumpi buli kimu weekiri. Nibakubade nga president yatendereza nnyo abakulembeze naye abakulembeze tebajjanya wabulwadde buno, abantu abakugu balina kubeera basawo. CBS FM James Kana Ssebuguzi ndi mityana. Minisita omubeezi w'ekikula ky'abantu n'obuwangwa Peace Mutuuzo agugumbudde nnyo abataasa kitiibwa mu buwangwa nti be basinze okuvaako ebikolwa ebirinnyirira eddembe ly'obuntu n'ebirinnyirira eddembe ly'abaana okweyongera mu ggwanga. Bw'abadde yeetabye mu lukungaana olugendereddwamu okukuba ttooki mu bikolwa eby'okulinnyirira eddembe ly'omwana omuwala olutegekeddwa ekitongole kya Action Aid International Uganda mu kibuga Kampala, minisita alabudde abazadde. Abeegumbulidde omuzo gw'okufumbizanga abaana n'ekigendererwa eky'okufuna ebyobugagga eby'amangu nti be balabe ba Uganda abasookerwako. Abaana engeri gye tubatwaramu naddala mu communities ezirundi ente babawaayo mu bufumbo nga bakyali bato bino ebintu ebibasikiriza eby'okutunda abaana na ssente nti olw'okubayagala nti oyagala naddala kati mu matawuni batundira ddala na motoka ne bakifuula eky'obuwangwa. Emotoka yava e Japani yafuuka ekyo eky'obuwangwa bwaffe nti yagenda okubeerezaayo ku bwataata ne maama. Mutiisa n'abaana abandi badde baagala abaana bammwe mu buvunaanyizibwa n'omutiisa olw'okubayagala embaga ennene nnyo n'olwekyo mbalebesa obufumbo obwandi bade babesawo mu baami ab'obuvunaanyizibwa amwagala agenda omuwa ekitiibwa kwagenda okusanyuka naye. Era tubirabye ng'obufumbo buno obw'embaga empitirivu busaanawo mu ddakiika emu kubanga tebaagatibwa okwagala siko kwaliwo wakati waabwe byali bintu. Minisita Peace Mutuuzo asabye abazadde okuddamu okutuuza abaana baabwe naddala abawala babakubiriza okugenda mu bufumbo bwe beeyagalidde obutaliiko obukwakulizo. Nedda oluusi baasabanga kasente katono y'ensonga lwaki bakayitanga mutwalo naye kati si mutwalo motoka ntebe entebe zaafuuka zite za buwangwa bwaffe. Bannange tuleme okutuusa obuwangwa ate ne twerimba tewansasula ojo te waffe totawanya kubanga tewansasula saakusasula ekitegeeza saakugula. Senkulu wa Action Aid International Uganda Xavier Ijoyi ategeezezza nti wakyaliwo obwetaavu bungi ddala okubangula bannansi mu buli nsonda ya Uganda ebikwata ku ddembe ly'omwana omuwala kyokka n'asabawo n'omwana omulenzi aleme kulagajjalirwa. Okunoonyereza okwakolebwa ebitongole eby'ensi yonna okuli ekya United Nations Population Fund kuwalaga nti abaana abawala 357,736 bebafunyisibwa embuto mwaka 2022 ate abalala 295,219 bazifunira mwaka 2021. Kino kiraga nti abaana 312,000 bebafunyisibwa embuto buli mwezi. Manya obubona obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Amateeka gakuggyako olukusa okugenda mu kkooti
okwe kubire nduru ng'emyaka mukaga giiseewo okusobola okuteeka endagaano eyo mu nkola. Etteeka erimanyiddwa nga Limitation Act likugira abantu okugenda mu kkooti nga waba endagaano zaabwe zimenyeddwa wabula ne wayitawo emyaka mukaaga nga tebanagenda mu kkooti kwekubira nduulu. Era kisinga kino okikola gwe n'ogenda mu kkooti nga wayise emyaka mukaaga, kkooti omusango gwejja kugugoba ate kulagire owe ensaasaanya oyo gw'oba owaabidde. Ng'eggye UPDF erirwanyisa envuba enkyamu likyanoonyereza ku beeyita abagagga abakyatulugunya abavubi ebukakata Kaziru ne Kakyanga mu disitulikiti y'e Masaka. Omu ku bakulembeze b'abavubi bano Salongo Richard Kimera asabye abavubi okujja ebyobufuzi mu nteekateeka za gavumenti ez'okulwanyisa envuba embi ku nnyanja. Abamu ku bavubi ku myalo gino balumiriza nti waliwo abagagga abakolagana n'ab'ebyokwerinda naddala abajaasi ba UPDF okubatulugunya nga beerimbise mu kukwasisa amateeka. Kyokka Salongo Richard Kimera ategeeza kya Basant kya nnaku nti abakulembeze abamu bakyayingiza ebyobufuzi mu nteekateeka ez'okulwanyisa envuba enkyamu ku nnyanja nga bagenderera okwonoona amannya g'abantu. Naye abantu abamu ebigendererwa bye tubimanyi, abamu byabufuzi, abamu balina ebikolobero byabwe banoonya okwezza mu bantu. Funya ensonga amasimu mangi olwala ge tolya ku nsonga ezo. Naye ng'ensonga nzima yoloka omwana gwe baakwatako ebyennyanja nazibe kkubo waayita ekkubo mutaka lyange nga batadde bwene kkubo libateeka mu byebakozeewo bakukusizaawo ebyennyanja. Kyokka lyali kyakasala bakazeewo kkubo n'ensiba faamu yange n'ensibawo ekkubo ne liziba. Kanalowooza nti nze nalagira bamukwate kubanga nazibye kkubo. Naye era gye bamulabira abantu abangi bwe gye balina bainfooma baabwe. Amanyi bagabalemye okukola mu bulungi nga bajjaga kola mu bubi tekyofuddeyo sikyali mu byabufuzi. Kyayagala okundoopa nga n'omusango bagende ku poliisi oba bagende mu kkooti. Y'omwogezi w'ekibinja ekyeggye ekirwanyisa envuba embi ku nnyanja Deo Sentiba asabye abavubi okuloopa mu bwangu be basuubira nti benyigira mu kutulugunya abavubi nga beerimbise mu kukwasisa amateeka. Waliwo omuntu omu ayagala kwefuna monopole n'ayita mu basirikale, oyo mu lipooti yekufa abakulembeze ekibanga weekiri era bwe kibanga weekiri nga kituufu ekyo nkimenyawo mutubuulire ngaffe abakulu tujja kikwasaganya kigwewo emirimu gyaffe gitambule bulungi. Okuvuba naffe tukwagala, twagala abantu bavube gavumenti yefune n'abantu bafune baweerere abaana. Ono era alabudde abavubi ku kizibu kye boolekedde olw'okulemera ku nvuba enkyamu nga baagala okufuna ebyendola. Era abavubi mwenna ab'ebukakata mbasamu ekitiibwa naye ate nga mbabuulira kino muve mu nvuba mbi era wonna kiba dimo abeewa dimo bukakata abeekalanga laava namayingo abeebwikwe buvuma ntoloko olw'ensama mwenna muve mu nvuba mbi tuvube bulungi temugenda kulaba muntu yenna w'operation agenda kubatulugunya musasule emisolo mubeere mu nvuba entuufu. Omukulembeze w'abasumba b'abalokole mu ggwanga Aboso Dr. Joseph Serwadda wanjagidde gavumenti okuteekawo enkola ez'okutangira abasawo okufa mu biseera ng'eggwanga lizindiddwa ekirwadde ekya Ebola ne COVID-19. Mu kiseera kino Uganda eri mu kattu ak'endwadde okuli COVID ne Ebola era abasawo mu ggwanga bangi bakola omulimu gw'amaanyi okutaasa abantu naye nga mu bitundu ewazindibwa ekirwadde ekya Ebola emubeede ne Kasanda eriyo abasawo abafudde olw'ekirwadde kino. Babadde ayogerera mu lukungaano lwa bannamawulire olutuddeyo ku Victory Christian Center ku Victory Christian Church mu Ndeeba Aposto Serwadda asabye gavumenti okulowooza ennyo ku basawo bafune ku bikozesebwa ku mirimu gyabwe era asabye nnyo abantu okugoberera ebiragiro ebibateekerwawo okwetangira ekirwadde ekya Ebola n'ekya COVID-19 naddala mu kiseera kino ekya mudala mu kiseera kino ng'ebirwadde bino bisimbye amakanda. Abasawo bambale basobola okutaasibwa endwadde zino ezikwata abantu ate nabo okubakwata. Emabegako wali Ebola yatutako wano Dr. gwe bayita Dr. Bakoye kati n'abasawo bano abaafirawo mu COVID n'abafuddeko akati. So tukubiza bukubiriza nti gavumenti ekolewo enkola ey'okutaasa abasawo baayo. Abasawo baffe balime okufa mu ngeri eyo naye ate era nekiruka kyokyogere naffe ffennyininnyini ate abantu aba bulijjo ali naffe era tubeeremu n'amagezi ebintu ebimu bitukwatira aho mu butamanya obw'ekigega ekyokulabirako omuntu ng'afudde
ni mufira wunyo newe chibanti omurambo gukwa sobu wadde tuchegende lezecho ewe kukule mikuru kubafu aposo seru wadaira tege ayanju dene teka teka zwa inai zoku sabo kukuita mchiro echo kuyingiro mwako mujia bia abidi mwesatu okutumi dua Passover Festival nga kumunundi kuno ba kupeda mchisawo cha chambo kwa University Cricket Grounds mu district ye wachiso abubu yiza mu district ye Butambala abeda likili dorua reporter iziraganti omwendo gwaba antwabatapu kemitwe mu district ye kwe yonge denyo kwe kukubidisa abatuze badukirenga malwalido nga bafunye obonero obwendwa deze mitwe omusasi wafe Patrick Serugo katuwe bisingawo kino chidirida malwalido agenja ulo mu Butambala okwongera okufuna abalwadde b'emitwe era kino kyavuddeka akakiiko ka parliament akavunanyizibwa ku bantu abaliko ekikyamu ku mitwe okugenda e Butambala sabbiiti we kunoonyereza ala disi we Butambala Ruwama Sulaiman Bucha mukogira kone CBS agambye nti omuwendo gwa banna Butambala batabuka emitwe okweyongera kivudde ku bantu kwongera kukozesa biragalagala gamba ng'enjaga ngiremu ala disi Ruwama Sulaiman Bucha obuzibu abutadde ku bantu abafuna ekikyamu ku mitwe abasookera mu basawo ab'ekinnansi nti ne bababbako sente kyokka oluvannyuma lw'obutawona ate ne bajjukira okugenda mu malwaliro n'agamba nti abatabufu b'emitwe bavuddeko ettemu n'ekikwata bakazi okweyongera nti ebiseera ebisinga abantu abamu balwala endwadde z'emitwe ng'alwadde bulwadde nga yeetaaga genda mu ddwaliro naye abantu baffe abasinga ate batwala obudde bunene okugenda mu malwaliro nga basoose kitwala nti bya bulogo ne bagenda ne babalyako ssente mu basamize ate omuntu n'atawona bagenda okugenda okujja mu ddwaliro ng'ate omuntu ali mu mbeera mbi Krasi Besi nze Patrick Serugo Obulamwe bugaga kutusibwako Amref Health Africa Dr. Chiwanuka Anthony Kiguli omukugu mu nsonga z'abakyala mu ddwalire kule lye Mulago anyonyo denti omukyala nga tazadde ku mwana abakubwerende okufuna akokolo wa nabaana naye mirundi egisinga obungi ebizimba bya nabaana bibeera benign bayita fibroid kansa wa nabaana is uncommon their causes are not known but it is thought that singa omukyala aba tazadde ku mwana tajiba nyingi nnyo funa ebizimba mpoza ate n'okyolina okumanya ebizimba ebyo bitera okugenda ng'omuntu akuze n'ekibireeta ti nga tekimanyiddwa naye omuntu atazadde kubanga byonna byonna bidepending ku hormones z'omukyala ezo oestrogen ne progesterone amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi tangawizi ne vanilla wanywedde kacayi ka modernity akawomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna modernity your best choice nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX CC 25 epakasa era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu mmogo era gye yune okuva mu yuvurage Ebanda Klabu ya SC Villa Jogoo Salongo ikakasizza nti emipiira gyayo egya waka egiddako etaano egenda kugikyaliza mu kisaawe kya Kibua Memorial Stadium mu district ye Lira kino kizzeewo oluvannyuma lwa FUFA okukangavvula Jogoo olw'effujjo abawagizi baayo lye baakola bwe baali batuuka ne wakiso kya ntisi mu liigi nga 11 November mu kisaawe wankulukuku mu Kampala muno mwali muno okukasuka amayinja mu kisaawe ne batuuka n'okulumya omusawo wa wakiso gyansi oluvannyuma lw'ebikolo ebyo FUFA yalagira Villa obutaddayo okusanyira mu kisaawe kino emipiira etaano egiddako era n'egiragira emipiira okugizanyira wabweru w'ebbendobendo lya Buganda ekisaawe kya Kibua Stadium kigenda egenda kukyalizaayo KCCA ekyalizeeyo Maroons UPDF Onduparaka ne Buru ate ng'ekisaawe kye kimu era kikozesebwa klabu ya Black Powers Villa Jogoo Salongo wansi omutendesi Jackson Magera yakakunganya obubonero 14 okuva mipiira 8 banaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze okunoonyereza okukoleddwa ekitongole ky'ebibala mu Bwakabaka ekya Buganda Statistics Unit kulaze nti esaza kya Dondo lye lisingamu abantu abangi mu Buganda lidirirwa Buddu Kyaggwe n'ekwata kyakusatu ng'ebulamba lw'okumalako omuggalo ogw'ennaku 2 mwezi ayongerwa ku disitulikiti ye Mubende ne ye Kasanda ssentebe wa disitulikiti ye Kasanda Fred Kasiezimula alajanidde Pulezidenti Museveni adirize mu kwakulizo kubanga embeera kati eri yaddeko bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bikagenze sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja nze Joshua Musaasizi Nsubuga agunde gundo omuteregga